Nse wa Sir Manuel, muli mutya mwenaje musinzira nnyo okubanga mutugoberedde mbala musizaako ne mbatumirako mwenaje musinzira. Mwebale kubeerayo. Leero ziri ennaku z'omwezi 15 bwe zibadde era nga kubadde kuwandiisa kwa waka ba Parliament mugenda okulonda mu kisanja ekijja 2022-2026. Tusubira okubeera ne Parliament esinga abaka abangi mu Africa. You know that? Can you just imagine it? Ensinga Congo, ensinga Sudani, South Africa ebadde esinga mu Africa. Naye ku record. Yadabye nsomasoma kawo nga kiraga nti tugenda okusinga ba MPs abangi. Omuntu akubuuza Uganda etaka ba MPs 5 bonna baki. You know, naye ogenda ebibala balamu nga abateekawo baagala kuyisangawo nsonga ze. Buli wala banga anafuye nga batema walikyo. Ojja kusanga buli kyalo kifuuse constituency era nga mulimu MP atuula mu house. Kale nawo we tuli. Kati n'omanya amajja ssente zigenda okugenda waawo, sooka olozeemu obukadde 3 roughly kuba MPs 5 buli mwezi. Omanya ssente mmeka zirikuba batekangamu. Buli waka 10, buli waka 10 obukadde 3. Obaka 10 kwe 3 rafu lo mwaka 15 tujja kwa tuteka wao 15 billion tamaa ngazigenda kuba MP ziroka Uganda zabu zo jogende ku msala so gende ku bidala byakozesa moto kabiti okitegeera kale nengo nakulwa leo kubade kwe wandisa nerango mbaka wa mwe gwe mwagale nyo segirinya Muhammadi yomu kubasobodo kubanga be wandisa eranga okusinza kubyenda byake ibaddeyo Segirinya mubaka asinze okubeera smart ngwasinze okujja ne kazi hat kazi obashiri mbazira Segirinya ajja Kawempe North ate kazi obashiri ye ajja Kawempe South jagenda okubanga akikwasaganyiza bangi bagazi nebewandiisa ndabyeko ku mukyala Hajati Faridah Nambi Kampala obane mpi oyo wa NRM agidde kugulenda mugana wa katapira zino eziye ngemweti seraha yanda kiri wano Nenda bajoro senyonyi aze ne mchala we nga bagunze nga bambadde nga banyumye nendengera side zeri ebitiana zake nga naye kintu akiri bukiika nendengera ani omulala kugenda bya ani omulala abaka badde bangi nnyo nga bw'okyula se mujunganda abaddeyo ate polisi nemukuwata nga yakamaloka wandiisa miles lwa miti naye polisi bakutte eyo hoyi bagi babadde nga bakamoloke wandiisa owokitegedde nnengeddeko Kendall Chams the man nga naye ayagala kujjayowa kuwa MP awona bagenze for nominations babadde abantu bangi nnyo olunaku lwaleero mu bitundu ebyenjawulo Rebecca Kadaga Rotary Speaker naye agenze neyewandiisa abaserebu n'abantu ba bulijjo bakyamudde abantu nga bw'okiwulira okulabika nti bagenda okuba nga bakima nomination forms no confirming engage bagenda kwanga bakikuba mu kino ekintu naye nga ndabyeko ne ku Stella Nyanzi naye abaddeyo azaati twakikubye yagidde kadi FDC umane MP ndoza enja tusubira okulaba ku Shamim Malendo ba banafa banno pojja kuba bamuleeta so department sezenjawulo zirese bezirese abenjawulo buli omu azze alabike nti ekintu kino akikuba hiziwe o hawe to make sure nti bolekera Parliament egenda okujja 2021 ate kintu bakifa bakuli nga bakikwasaganya bubinyo tubagaliza buwanguzi buli omu asobodde okubanga alaga eryanyi n'agenda avuganye owakitegeera wone kyali wanga omuyita Gahungu Gahungu naye ajja Kawempe North I think so we agidde ku kibiina kye bayita ecology oba ecoparty ecological party of Uganda mwami Gahungu kwagenda okubanga ajira okulabika nti ekibiina kikwasaganya so as many as possible bazze newankubadde abamu relative position polisi obedde bakwata ndoza nga basubize mu bayinza okukyankalanya embeera ne ngamba abeera ali mukatale bakutteeko ane gavumenti oneye tufuga bubi erimba so bwe bitwe bibadde side zaawo era nga mubawagire buli omu n'omubakawo n'ekyokewanisa kugenda kuddamu tomorrow tulaba tijye binaggwera nzikwasemana